Mikwano gyange abalungi, abakyala n'abaana ab'obuwala, olwaleero mbaleetedde ebintu by'osobola okukozesa ng'onaaba nabunnya n'etukula n'evaako ekko. Abasinga obungi tunyirira, munyirira kungulu naye nga wansi wajjudde ekko mu nabunnya. Ng'osanga omukyala ng'anyirira yeesiimiza naye nga wansi ajjudde ekko. Mu matama g'emu, mu matama ga nabunnya mwonna, ku bbinigaalo, ku nfuli nga kwonna kujjudde ekko. Mmwe mukimanyi nti awo awantu waatondebwa kubeera wa bbulaaka, kyokka nedda. Tewalina kubeera wa bbulaaka ng'abamu bwe mukirowooza. Naye oluusi liba kko. Ebiseera ebisinga ekko lino lireetebwa ng'ebiza bingi, oluusi engeri gye tuba tunaabamu n'eddagala lino lye tukozesa nga tusika abalongo nalyo lireeta, n'omusajja okwebakaabakako ate n'ogenda just n'onaabayo bunaabi n'amazzi, nalyo ekko ligenda nga liwera mpola mpola, lireetera awantu awo okuddugala ne wabeera wa dark, naye waba tewali supposed kuddugala. Kino kikole omulundi nga gumu mu wiiki, buli wiiki kikolemu at least omulundi nga gumu. Kwata amazzi agookya nga tegookya nnyo kubabula, agabuguma. Tokwata gookya nga bwe nsoose okwogera kubanga wansi waffe wali sensitive nnyo. Kwata akatambaala okateeke mu mazzi nga gookya, oteekemu baking soda. Baking soda ali country wide, world wide, buli dduuka tosobola kuŋŋamba nti toyina, tosobola kufuna baking soda kw'eryo edduuka. Okwate baking soda omuteeke, kisinziira amazzi g'oba otaddemu, oteekemu n'oyo baking soda obireke bibeere awo eddakiika nga 30. Bw'okwatamu ng'amazzi gamaze okuwola, nga tegawoze nnyo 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 ekigenderedde, nga gali warm, nga gali cool, cool water oba warm water, nga tegababula ate nga tegannyogoga. Okwate otuule bulungi ng'otuula ng'ogenda kusika abalongo, weesigame bulungi. Osobola okuteekawo ne kamira bw'oba oyagala. Oddire amatama g'emana oyanjuluze bw'oti, otandike okuyisaamu ako akatawero, n'enfuli zino ozikwata, okwata olufuli ng'agenda okulusika n'omukono omulala, omulala n'okwata ako akatawero n'oyisaako ku nfuli bw'oti nga bw'osika bw'ozza wansi. Baganda bange, mujja kulaba ebikyafu ebiba bigenda okuvaako okwo. Ojja na kugamba nti yii, bulijjo nga mbadde nnaaba na bunnya. Oginaaba naye tetukula. Kwata baking soda, teeka mu kikopo ky'amazzi agookya, teekamu akatambaala ogalinde gakuulinge, okwate ako akatambaala nga weeyisaako ku nfuli, ku bbinigaalo kwonna oyiseeko, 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 mu matama g'emana omwo oyiseeko, omale olabe ebikyafu ebigenda okuvaamu. Bannaaye, obulungi kwefaako, tuleme kukozesa kunyirira kungulu, kweyerusa, kweteekako makeup naye nga wansi tetunyirira. Si kirungi abaana ab'obuwala. Tulina okunyirira okuva munda mpaka ne kungulu. Charity ye YouTube channel, subscribinga, osharinge video, olikinge, ocommentinge nange.